ensangi zino abavubuka bangi bwe bamaliriza okusoma badda mu kunoonya mirimu olwo nagwo ne gufuuka omulimu abangi gwe bakolera ddala okumala emyaka. Kino kiva ku butalungamizibwa ku masomo ge bayinza okukola okusobola obutanoonya wabula okwetandikirawo emirimu. Leero mu mboozi yaffe twegoberako obwavu tukuleetedde abavubuka abeeyimirizaawo nga bayita mu kutona ebifaananyi eby'enjawulo kyokka nga bino babikola bwe basoma era nga be beeweerera ku yunivasite e Makerere. Omulimu guno ngufunyemu kubanga gusobodde okumpeerera e Makerere mu nkosi yange, nsobodde okwetuusaako ebintu ebyetaagisibwa ng'omuntu, kwambala, okulya si kizibu kyange, then nsobodde okuyamba ku bato bange, bakadde bange, then ne maaso awo planning okufunayo puloti y'ettaka. Bano abawerera ddala 25 be bamu ku basuubirwa okutikkirwa omwaka ogujja kyokka nga bonna tewali asomye ku bikwata ku mulimu guno wabula ng'olw'okuba tebalinda kubawa basalawo okugukola basobole okweyimirizaawo. Kwabagala ne Bayibuli egamba ataakole taalyenga. Toli mwavu mutwe gwe mwavu, kati ate ffe aba ati tugamba nti toli mwavu wabula mutwe gwo n'emikono gyo gy'emyavu. Naffe kye mulabako olwaleero bitone naye njala kuga nti tulwanye n'abazadde agamba ebintu bikola ssente naye nga gino emirimu gy'okuwugira egya woofiisi na biki mitono. Bano nga bakulirwa Henry Wayibi ow'emyaka 24 batona ebifaananyi omuli ebitimbibwa mu nnyumba, mu woteeri n'ebisiige by'abantu bye bakolera ku wooda. So omuntu yenna tuba tusobola omukola kifaananyi kyeyamira omwana muto kola ekyomuntu omu okuvira ddala ku baana abato ba bebi abantu abakulu n'ebifaananyi ebya famire. Bino babikolera mu kifo kye bapangisa e Makerere Kikoni. Wayibi agamba nti ekirowoozo kino yakifuna mu mwaka gwa 2014 bwe yali yakamaliriza ebibuuzo bye ebyakamalirizo ebya siniya ey'omukaaga. Agamba nti yafuna emitwalo 2 mwe yagula ekkalaamu eza langi n'empapula kwe yasiga essaala ez'omu nju era nga yasooka kukola essaala 4 gye yatunda emitwalo 4 buli emu ng'agamba nti wano we yazibukira amaaso ti omulimu guno gufuna. Bwe wayitawo ebbanga yakwatagana ne banne nga bwe baze bakulaakulanya omulimu gwabwe nga woolabira bino bakwata bukadde era nga buli omu alina waasinga okuteeka amaanyi. Afulendoza gyatandika emitwalo 2 naye obalamu mu gino emyaka 4 kapito waffe asuka mu bukadde obusatu. Asuka mu bukadde obusatu, bukadde busatu ne waguna okugenda waggulu, so between bukadde busatu n'obuna. Wayibi agamba ebisinga byonna bitambula bulungi wabula okusomoozebwa ku basinga okufuna kwe kusasula ssente z'obupangisa. Wekejja abavubuka bano bagenda kutunnyonnyola emitendera mwe bayita okusiiga ebifaananyi bino. Naawe ali eyo obeeko ne kyoyiga. Chobe Dennis yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.